Emmanuel, Emmanuel, amujebale, mugamba chi je musinzirira. Obula mugamba chi. Ku Facebook tubera waswa Emmanuel a Facebook page eyo. Gendo like nge page jagale nyo. Atuogereke bisinga kawo bye manyinga bulijjo. Rose Construction ziyo kola kubya kuzimba kuzira musavu munana munana chinana munya. Nsavu mwe muchenda mutano. All right, anjaga tandikireko. Kubanna fe abe Lebanon. Yes. Tubogerako because they our people ani bana yuganda je bali basasanire nsi yona and tragedy yabatu seka yabade ya manyi nyo abantu basingana twasigadde twebuza binza kwanga byavudde kuchi mwategedde bomu si bomu mwategedde ammonium bamuita ammonium nitrate eyasobodde kubanga yabikira ku port ye Beirut kumwalo nalekanga yanonye ebintu kilomita 5 ezetoroddewo gubara kilomita 5 radius ya kilomita 5 saa ko jikube nga yenkana kana kilomita 5 kitegeza kuvanga Kampala kutuka nga bwayise okuve Kampala ngudda Kawempe barange bwayise katweto lebote wote wote olabe saa ko yazinzeko kakati abantu basinga bebuziza kye kyagenza obubi ekisogerwako kya byonna abayivu oba abasomi oba tegere ebyentalo bapiganaje batu gambie nti walo question mark ni wankubani nitrate ammonium nitrate habika tainza kuhabika kutuka kuchino there must be something hidden echa happening zeo ida ingalo directly zili mkusonga ku Israeli nti yandibanga yeyateze echifo chino badibanga wamazo kutegera nti wanuwaruwe echisoro kuhabika echisoro causing a danger nebongeramu ebirungo katugamba okuteeka bomu neyongeramu amaanyi kubanga embaluka ekintu kino gye kyabalusemu kyabalusenga bw'okiwulira nagambye nti ekintu kyabaluse e Cyprus ne bakiwulira kilomita bibiri kuvanga wano paka Mbarara kadwe ekintu ekyabikira e Kampala ng'oli Mbarara n'okiwulira kitegeeza kiba kyabise nnyo abatunuulizi bagamba nti there is something behind it wateekeddwa okubanga olwo bomu eyagattiddwa mu birungo bino era ng'engalo zisonga ku Israeli. At the same time, ne Donald Trump, President wa America, ne yavudeyo n'agamba nti bannanga be Lebanon muzukuke, no teyinza kubanga just ammonium nitrate, oniteekeddwa okubanga bomu, babakubye bukubi. Kati wano conspiracy theories wezijira, na lwaki basonga mu bantu engalo, ekisooka. Lebanon wewali ekibinja ky'abalwanyi, ekimanyikiddwa nga Hezbollah, ekikulemberwa Sheikh Nasrallah, mukimanyi bulungi nnyo. Nga ekibinja kino ekyabalwanyi ky'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira Hezbollah eno ewagirwa bannaffe aba Iran be bagikulembera naye nga esinzira mu Lebanon era ng'okumanya b'amaanyi balina gavumenti ey'okubiri mu Lebanon bannaffe aba Hezbollah. Hezbollah eno okumanya y'amaanyi erina amasomero erina amakyaki bayiminisosi makyaki erina emizikiti erina amalwaliro erina buli kimu ekibeetagisa okufuuka ensi era nga b'amaanyi nnyo twa nexent bagala kwenkanakana gavumenti ye Lebanon. Hezbollah eno y'emu ku nsi ku bibinja ebisinga okukijjanya ennyo Israeli mukimanyi nti Israeli mu Middle East awo tewali gwekwatagana ye era eri makkati eriokulwayo bamaze ekiseera nga bakijjanya Hezbollah emaze ekiseera nga ekijjanya Israeli era nga lwe yasembe obako yakuba mu 2006 yabakuba bubi nnyo nga bw'okiwulira kati abamanyi entalo obulungi bagamba nti Israeli eteekeddwa okubanga yabadde ekola kye bayita warning shots oba okulabula ng'erabula bannaffe aba Hezbollah nti we muli wonna tusobola okubalumba kwe kusooka ne balumba pooti eno bakangemu Hezbollah emanye Hezbollah si yeteekebwako omusango nti yakubye bomu eyakubye gundi eno ekifo kino teyabogerako wabula engalo zitundemu Israeli bagamba Israeli yalumbye ekibuga kya Lebanon tebayagadde kuba Hezbollah bayagadde bakube wakati mu kibuga gavumenti ya Lebanon yemanye ne Hezbollah bamanye nti anytime tusobola okubalumba doza conspiracy theories okusinzira ku bamanye ebyentalo ne bapiganaje bwe tuba tuvudde awo Donald Trump okulaalika aba Lebanon nti bannange amatumu gaggule mutegedde okubanga mwakubiddwa bukulwa statement eyo abagira amazo gira bange ya bulijjo naye bw'ogibikkula n'ogifuula kifuula nnenge erina kyetegeeza etegeeza ki okusinziira ku biriwo
Donald Trump wale chibina echitwa IPAC oba IPAC Israel Public something chikunyewe chikugwayo nenga chibina chigata bana Israeli abawangalira mu America Israel American Public Community echibina chigata bana Israeli abawangalira mu America banagaga bakagwedda abaine nsimbi America yino inasene nyinji nyo na yate sene za singobo nyina magezi aga singobo nyinoga gobulio embapula za mali hotel nebirala big and want to be owned by those Israelites eranga akakundika naka IPAC kakola chinene nnyo mukutaminga president chi anadako wetuogera kati akakundi akaka Israel obake muita IPAC akali mu America kageza kubanka rwanyisa Donald Trump kamu jacket dengalo kageza kubanka shifting akawagire Joe Biden owa Democratic Party abakusaidi eri eyaba Obama nolwekyo okulalika kwe statement yajikoze ngeri kunguru ngo mugezi nenge era kyategeza munda nti Israel muzukuke ngenda kubabya yabadenga ategeza ba Lebanon nti baba kubye bukubi and eyaba kubye andi ba Israeli briefly yabadageza kutegeza Israeli ndi muje mu ndase mukalulukano or else otherwise ngenda kuba wayo ndi mwemwa kubye chi poti ye Beirut so awetuli abantu 15 bali confirmed ndi okubanga bafude sofa abalabanje basubira kwanga bachali mbizimbe ata bali 15 bali ku tasulo tasibeo bali bubinyonga bochulira okusinzira ku a president wale bano namekidwa nga president awun ebintabitegera ali mkuu na bunyi so wetuli nenga engalo zonna zili mukusonga kuba nafa ba Israel ntibandi banga bebateze omutego ogukuba ekifo kino ne wankubadde official reports ziraga ammonium nitrate gundi ya 12 mu lusanvu mu 5 tannies ze kile mitwalo nga 2 plus 2 mukasanvu eza yabise nebagamba nti ne wankubadde yabise tayinza kuwabika yekka bwatyo ayina okubanga yabaddeko forces emabega eza mungedemu amanyi okubanga abantu bano bonabona bagudde mu ntiisa bagudde mu kikangabwa bino bintu byagudde omukaseera nga Japan ejjukira emyaka 75 ebya bomu ezaali mu Nagasaki ne Hiroshima America ziyaba kuba atomic bombs ezasooka ddala mu byafaayo by'ensi eno so wetuli so ensonga ade bajebuza doza conspiracy theories ezetololera wawo nti banange kino ekintu ekyabise kyokka Israel yetunuliddwa nnyo nerise joji okubanga yaviriddeko kubanga enjege eneegwawo mu bannaffe ba Lebanon nze wasu Emmanuel.